mbabare nyo kubanga mugoberera nze Salina Steve ndi nesega wa mushi sego uri burundi eh yobero bari watu uri burundi sebe burundi urenso meze tugenda kuogera ko off camera baba wa uwe no okay ensonga ya buzibu obwolekedde oba obuli ku bantu abali ku kisaawe eky'ennyonyi ekya Uganda ekimu bwe kiti Entebbe International Airport. Tetulina kisaawe kimu kyokka. Kiri kimu? Waliwo ebirala bingi. Gamba ekiri international. Ekiri international. Naye ogamba ekisaawe. Ebisaawe bingi nnyo wano mu ggwanga. Ebyomupiira ebyennyonyi. Ne lwakuba ezimu airstrip. Ebirala kati w'ogamba ekisaawe ekimu olina gamba international airport emu yokka gye tulina international airport emu yokka gye tulina naye muno mulimu abantu abalina ennyonyi oba helicopter nga esobola okuva wano eno n'egenda eggulu n'ekirala bali mu kikola saidi zeeyo njaba tumirako mwebale nnyo mwebalire ddala omanyi ekintu kyatandika ng'ekyokusaaga lotandika ekintu ng'ekyokusaga n'ogamba abantu 10-15 abasooka bwe bajja okwefunira omukisa onolengeranga wakaleetako bataano naye nga babookinze balikinanamubataanokyasobola kijjawo bantu bansinziza amaanyi nakkiriza era mbadde ne makanika wange omu nga mu mwezi nkolamu saaviisi ndowooza emirundi ebiri ku gumu kati awo kati sasa yasinga kati nasazeo ne mmanya ati kati buli lugudo lufuma Kampala oyino kwako ne makanika eche gundi changwanzi owayo ndozo mmanyi mzee oyo wamutegedde then ku rentebe au kutosha walu shekao oyo ne wamutegedde kati kwe gamba engudo ngenda kati mfuna kwa makanika Express ojofuna ne gundi ne okusula okusula tawo sija kukiriza kubanga ero laba twali tugambe tufuneyo ne dereva naye ndoze ensonga wazira bakuguli omulundi bajigoba nga tenda bana kutandi ne magamba sebu twagala gobo twevugira Salina Steve musajja muisilamu taiza tambula na sega wa muri jidinga nyo mwengi omuntu ino kubera soba 24/7 tonya mayirungi tonya sigara tonya mwenge mmere okozesa ki mmere ta sande nenjwa bitwe bitwe erwa kwa waluwo lusi wetambula nebyo kulya byange munolengero omuntu ava ku airport ngenjale mukalakata naye nakulaga ko tabo ejinsa nyo sanga kulya ko bano soka kulya jese wabategekeddewo akabwe nokamba why kandekeo waneno emasu ndabe Kabaka basu ogerengera kanyebwa ko kuba bote eri sogero murengera anyway tujja kusula eyo anyway ensonga ya COVID-19 test ku airport President Museveni wiki ewedde yali chinga laboratory egenda okubanga buli atuka ku kisaawe Entebbe ayina okukeberebwa COVID-19 tekiriiko oba ovuddeli nga bakebedde oba oyina PCR ngeri negative ya COVID-19 tekimatalinga wabula oyina okujja baddemu bakukebere oba ova mu nsi ki oba mufusi ki tekiriiko ekyo oba ova obudde ki mandatory mulina okukeberebwa era bwe kino kitandika era abaali bakeberebwa luli newakubadde tekyali kyabuwaze ng'abamu be bakeberebwa n'abamu kyali bya 25,000 n'okugenda wagulu naye kati ne bakikerera gamba ti 11,000 oba dollars 30 buli omuzi alina okusasula era kino kifuuka nga teeka era kibadde kikolebwa wabula ekisinze oba ekibadde kisinze okuleeta obuzibu obudde abantu babamala ku airport wakati w'essaawa ennya we baatandikira S3, S2 n'endala nti abantu badireyinga era kino kyadde kituuse n'okuba nga kyeraliikiriza abantu walisinga abamu basazaamu n'eŋŋendo zaabwe ne bagamba nti nze ŋŋende ku airport maleyo essaawa 3 so olugendo lw'okuba nga tuwalisinakola ki nasozamu era tuwalizimu industry baadde aliikirivu baadde beeraliikirivu naye
Actually, never Uncuba Chiavam. But the Batuoguj. Programmatic set is a copy. You mind? Mamma's only the young. Mamma Gamaka, a lot of coming up. Hey, can you contract? It's in your end up who's the upper sentences on that. But it's committed the way the Navy. Kakati, about to never large and never govern nigh. Delay. Chisuse. Kakati ministry, Mugesa Kokuba to a Rajana. Kati embere yo yatukawo abantu nebe mulugunya bawerako nebagamba wakiri bakendeze ku budde process ekolechi eyanguwemu obasecho omuntu wabaze ne negative pisa bamuleka kolechi agende nise negamba no tichija kusoboka omuntu ayinokebelebwa era nga direct president yakolachi weyabiteekawo nebagamba okay wabakebeledwa so kakati okwangu ya process bagambye ebigambo bino minister Jane Ruth Acheng yayogedde bigambo n'agamba nti tewakyali kulindiikiriza muntu kwe airport ng'alinda COVID-19 test results ekibakijjeewo okutandika n'olunaku olw'okutaano wabula kye baakoze nga bagamba nti omuntu we bajja kumukebera bamuggyeko tests bamuleka agende results bajja zimusindikira ku email oba ku address yonna gy'abalese message gyamutuukako w'anaaba mulwadde seza wajja mulondola oba yejjanjabise bwanaba mulamu well and good era batugambye nti bataddewo oba bana banaffe aba bajitani NITA oba National Information and Technology Authority nti bagenda okola ku track system eyo okutandika n'olwokutaano era mu bantu be bakebedde okusinza process yatandika ku lwokusatula wiiki eri bakebera abantu akakebera abantu kasanvu bisatu abantu asatu mbana basangiddwa mu COVID-19 naye kyebuzo wano mulishiti era kye tuli mu kwebuuza bwebanga batangira COVID-19 okubanga asaasaana mu ggwanga otootya omuntu gw'otamanyiza status ye okubanga yeeyongerayo n'omugamba results nzaze kusindikira bagenda okusisinkana batambula nabo babeera nabaabo ku kisaawe bo baba tebasobola kusiigibwa obulwadde obusinga abazze nabo obasinga ababulina naye ayinza omukisa gw'ompadde kyennyinza osooka okugamba bonna bankuba kyeyo n'abateekateeka okutambula obulwadde kyebwagi bukyalimu obutonotono kirungi okukebera omuntu n'omumanya status ye n'omanya nti kati gundi ali negative oba positive era mwene ensonga abantu nga mutadde wabbali ebyobufuzi n'ebyaki manya togenda yita ku airport nga tusuzudde emitwalo 11 egya COVID test egiteeke mu mutwe ng'okomyewo oba wagira people power oba oli mwenalemu FDC oba oli wandi independence oba oli kadama oba oli ki oba ozze nga tolina wadde n'ekikumi oba omuntu gy'obadde badde bakutulugunya emitwalo 11 gibeera gyetaagisa ekyo kyo information gye njagala osooka oyisa ekyo wekiri paka olunadda wanene tubaga banne ensente zikoze waliwo ekikyuseemu kati ekyo kyo mukimanya manya abantu balina omuze ogw'okuwakana olina agala amala otuuka wali okakoleki akakase yes ekyokubiri abantu balinamu belive mumitima nti kino ekintu waliwo abaagala okkiryamu ekyo kiri mu ndowooza y'abantu basobola okubeera abatuufu basobola okubeera abaki abakyamu according ku buli ndowooza y'omuntu naye nga bwe tumanyi nti okusobola okubeera ow'eddembe n'okusobola okubeera n'emirembe mu ntambula zo zonna kwe kugondera amateeka gabeera gateereddwawo so mu nsonga eyo okukebera omuntu obulwadde n'otamuweerawo result kiyinza okuba nga tekisoboka waneeno wano kiyinza obutasoboka omuntu okumukebera obulwadde n'omuweerawo results olw'ensonga nti enkola za wano ezisinga obungi zibanga walaba ez'omu banka n'ebifo ebirala okitegeera
eyo kuvira dala ku ndaga muntu nebirala tikwe kastojja waneno no gamba nti nzize njagala kunkebera covid test kati musasule waleri linda waleri okoleki ofune results zo era jukira nti wali wabo betuita ba VIP but very important people yaze ushagala bulungi nyo agamba eh procedures zili zitya ndi wanokukebera covid woba mulamu ngo ayi kale zisiso ya simba nabo ah mukoleki mukebere kati gwe eyabadde mulaini ngoli muntu wa 10 wabera abantu bavunanyizibwa mukaga obufuso wa kumeka aba 10 na mukaga 10 na mukaga yes kubanga obera ku airport olaba ekigenda mu maso nti wotunuli ya parking soko ni leo katuna yeah. Oyogedde ku buvunanyizibwa kino te kiba mwenguzi nze so na ogera ku nguzi kubanga oyogedde ku buvunanyizibwa tuchimanyi kubanga nze so na ogera ku nguzi enguzi si buvunanyizibwa era obuza ku nguzi buvunanyizibwa bwe buli kubawe tuita kuba buli mtu wavunanyizibwa na kale betuita abantu abawo era baba ne wingi yawe era ndo zalo baina je babake anti cha chengeze za ko kati chengeza ko kubuza nti kakati atano kati minister emu pio bani abaina je bayita sibaso banga te baina te baso amuteka mu mwenu ne bamuteke warara ne wenjogera ku bantu abo vunanyizibwa bonna ba vunanyizibwa ne mubera mwabo abenkizo abenkizo nga city bankizo warabe befuda abaki benkizo kabagwe abadde ku cheyongo okolera mitu ala 5 not the Uganda no manya ati no covid test ya mitu 10 na 10 oyabunjo no ganze jaji su ya 3 oroba wefude wachi atolo teba nguzi yibanguzi sali gamba labayo gamba ti wali abantu abagamba nguzi anti labayo natandise ngamba statement yangi nti buli muntu ayinendo ati checho nanse ngamba statement yange nti buli muntu ayinendo ozayi waliwo abagamba ati kino ekintu bayinza baba kitaddewo kuliga yes. Siwe kiri nobeerawo naabo abagamba owaye gwanga era ku statement yeyo yenyini kati statement yange asolo kwebuza wekiba si kya kuliga statement yange waneno ngamba oshogera nti otebanguzi nja kuvuga nga nkuza wali nti waliwo abagamba nti kyakuliramu waliwo n'abagamba nti owaayi wekitebo kirinaokola ki kati gwe oyina onoonya sayidi gy'ogwa nti eina kyakuliramu otugamba okuliramu ewagwa enguzi n'ebirala ebisinga obungi naye kyembadde ngeza kutegeeza wano abantu lwaki dire ebadde ebeerawo nnyo lwa nsonga eyo abantu abeefuula nti bo bavunaanyizibwa ina alaganti no omanyi ebisele bisinga tuba tutambula ndoza ne mu lugudo olaba shabulungi nyo gwe ogumikiriza oshegera osobola genda mpola mpola oshegera bulungi nyo naye nolaba omuntu ngaayitawa mabbali omukono gwataina kuyisi zaako oshegera bulungi nyo gwaba kufudde ow'ebigere ye ngalaga wavunanyizibwa ayina byagoba Gotoina, oshagira. Kati nosigalambo, kati aba abantu singa babere tebayite yo mabali bali. Ja mutasobola kuwata kinene nnyo mu lugudo. Kati ne waneno, singa wando abantu babayi passinga. Osanga time yali kenderedde ddala. Singa abantu tebagala kufuna. Ola, osanga time yali badde kenderedde ddala. Naye kyensaba kino kibeerawo kaseera buseera. Government we na mara okumanya ati nokati chetubadde tugoba chiwedde baina chibagoba hanti bagoba covid kumulwanyisa gweo siwe chi twali bilala echo bilala gwabi manyi mboza bubu we banga government chegoba kumala o covid mayindi covid ajabira olubirira bwana abaweddewo chetusaba ndi chine chintu chikoleti Chiveo dala abantu baddemo batambule no kankubuze goal ya government inatukirira kubanga bagala kubanga bagoba covid 19 mu Uganda which is very good and okay era abantu bonna bayichenyumiriza nechembuza nti otaddo omuntu airport
omujje ko testi obasaabo omugambye kola ki age awe nyini kwa rival wali abamulindirinde bota controlinze gamat banaite mubachi tu abagenda okutambula nayo kugenda jja kola ki jalaga of course mulo kwezo gantu waji wajiri mitinga abantu basatu baba bili naye nabo bantu chakusatu family jagenda okutuka mtagenda kutukira mu hotel tagenda kutuki agenda kutuki mu family bagalwa abe mikwano je nebidala agenda kubera na batya however much kale control we ili na yo mtu ene ba risk okumuta agende mbantu obambantu be asoro kubanga abasisinkana oba agenda ku milimo ngatannafu na risk kubanga chikweta gisa seconds zisatu okwati obubadde then goal obogenda jifuna njaso kanebaze nnyo omuntu asinzo okulanyisa obulwadde amugwange ya Uganda oyo nga ikatonda kubanga fuwa ntwaje alwanyiza bulu ade manyi genius achenge ikatonda wali yagambye no state kuba fenyini abantu tubade tubulwanyisa oshigira bulungi nnyo kitegeza katonda mwene nsonga yasinzo kola ki okubeeramu nono ze ndowooza nti government emanya amazima n'abantu abali kinabakinamu obuvunaanyizibwa bamanya amazima amazima geegaliwa tali muntu agenda kufuna bulwadde nga zze ne relatives be okudda ewaka olw'ensonga ti these people olya bulungi nnyo baasobolanga okuleeta obulwadde mu ggwanga erya Uganda before nga tebannatandika kukebeera muntu ali nnyonyi oba ayina COVID batu ayina bana abantu bonna nkakasa nti mawanga gye bali gye bava okujja mu ggwanga erya Uganda asooka n'akeberebwa oba ayina COVID-19 bwamala okukeberebwa nti ayina oba tayina COVID-19 then bamuwa oba ne bavaccinatinga oshegera bakuwa basuka nebagema okusooka nebagoma n'ogwokumeka kati noveri nga bakonfaninze oshegera bulungi nnyo nti tolina COVID-19 kati sisuubira nti waliwo ekyuma ekiyinza eri okukebera nti tolina bano mu Uganda waliwo ka abantu abagezi nga bafekinga nga bafekingira ezakujja ka certificates ne balumba andi kati nga tebafunye rio andi kati kitegeeza nti bano eri gye bali nga basobola okuyingira munda wetunakakasiza nti bannange kino ekintu kiri serious nnyo singa abo abantu abakebera bana abantu n'abali mu ndawo abalina tags ezo aba official balwala tujja manya ti abantu abakomawo bayingira bayina obuki obulwadde nti babikola bali ani akulimbi obeerayo ku airport obeerayo ku airport shigira bulungi nnyo obeera ku airport nti omuntu ali receivinga cards ezo omuntu ali receivinga empapula ezo okulaba oba omuntu akebeddwa oba atakebeddwa taba mu masiki era obeerayo okulaba nti omuntu agamba gweyitira waneeno nga naye agitadde wansi wakati kati wenja okwebaliza omuntu asinza olulwanyisa obulwadde bwa COVID mu ggwanga erya Uganda kale anti katonda ali mu kifaananyi ky'omuntu tuli mu kifaananyi kya katonda tuli mu kifaananyi kya katonda ngo tuli mu kifaananyi kya katonda fena tunatondebwa mu kifaananyi kya katonda kituufu tayina naye ekyo nakikyawaliyes so kati mweyo ensonga kitegeeza nti obulwadde buneeno katonda ayambye nnyo okuba nti tebutubonyabonyeza nnyo mu Africa ne mu Uganda at large naye enkola eyo okugamba nti n'abantu abo tebasige bantu baabwe obulwadde n'ebirala obulwadde obwo nze ndowooza nti entabiro yaabo tugimanye waliwo abadde bagamba nti erayika gavumenti yatagetinza abantu bano mu Christmas season eno badda nnyo lwakubole mutiitizi lwakubole mutiitizi naye walibadde ogamba ky'olowoozanawe ogamba bankuba kyeyo badda nnyo batuwalisi bajja nnyo mu kaseera kano katubasokolemu kano entaamu egenda bangi abajja kati paka mu at least January nebasawo embeera eno katubakakamulemu kubanga oli yeebuuza olaba system ey'okukisaawe okukebera abantu nti essaawa 2:30 ziganye oŋŋamba otya nti tracking system
jibagenda okuteeka kati surveillance bagoberera omuntu oyo gugana bazudde nti mulwadde enasobola okukola kati kakati one toyina ngeri gyogenda tracking abantu abo because abantu abasinga obungi akusaya ekyo nyonyi okuleka ng'ogamba nti buli muntu yaleke mumotoka ku airport nga wavaayo agenda kwevugadde ewaka katuka tekisoboka kitegeeza nti abantu abasinga waneeno tubalabye babeera mu extended families omuntu n'akomawo nga mutuufu alina tuukira mbanto be one teri muntu gogenda kugana kuwa muntu haga nga mulabyeko oshagira bulungi nyo buli muntu ali ku kyeyo naye agenda okulambulasimanyi naye buli muntu yagenda okukola n'okulambula nsuubira nti mu ggwanga alekayo omuntu gw'asinga okwagala oya bulungi nyo kati ekiriwo bantu avudde ebweru alaga ali modernized kikyakopye eri haga ne peke ekyo sikimanyiiko naye nze mmanyi nnyo nti haga wahaga yali enfuukidde haga waneno just na omuntu yaleeta bulesi haga esimu yange yali evibrating emikolo nengireka wano nga nkwatawa okiwulira nkubuulira wekyali ngaevibrating nenjagala nkwatewa anti labayo anti njigira bwe nti ebiskeyo comments waziraba nti sekawa kino kiri lwaki omuntu omuwadde haga okiwulira bulungi kati nemanya yeno ensi gye tulimu kitegeeza ensi toyina muntu ngeri gyogenda mukugira kukola kyakolaki essanyu libalinji allow travelers to go home and self isolate after sample collection. Minister kyayogedde kirungi nnyo nkyagadde until they receive their results via emikutu gyebana oba enkola zanabatadde mail Minister kyayogedde nkyagadde nnyo nti ayagadde okwanguya ensonga kubanga these people obalaba abo abantu be bakebera tebabakebera nti lwakuba baagala oya bulungi nnyo wabula babakebera olw'ensonga gamba kampeyo sente bankebere kuba njagala yitawo oya bulungi nnyo nti neweesanga nti singa kyali kisoboka omuntu susula emitwalo asatu baleme mukebera ayitewo buyisi abasinga obujgi balibadde bakolaki basasula yes ati kyenkugamba oshegeraanti kati mu kiseera kino eno nti abo abantu obalaba balina akayumba ke bakebulembeza era naye kengenda okusembyayo nako ngu nsiibula balina akayumba ke bagamba nti katonda yabadde mwene ensonga y'okukomawo nga mulamu abadde mu kinyusu kya covid abadde mu America gy'abadde omungi abadde bungereza gyeyali omungi Italy gyeyali omungi India gyeyali omungi Dubai Saudi gyeyali omungi n'amusimatuka nawulira nti e Uganda covid nawulira Uganda nti covid bafudde abiri bafudde asatu bafudde ana nga badde mu America nga bafa 14 abadde ne bafa 10 kati agala tugenda agamba olaba nawonooli kati olwo buno obusammambiro obulimu ne propaganda kati ye kyabaafaako nti katonda yali mu nsonga ze nga yeetaaga kati n'ekirala nga ngenda ku ekyo ekyo wekiba nti enenkola yateereddwawo okukendeeza obulwadde bwa covid-19 nandyagadde eddoboozi lyange lituuke eri bonabona bekikwatako bekivunaanyizibwako nti bannange you people mulakinga omuntu agaba information eyo okumala kati ffe tulina blogging sites twogerera ddala n'abantu abava ku kyeyo n'abakoma okuva ebweru w'eggwanga tekikugaana kukwata miliyoni 10 n'ogamba nti sali segawa n'ogenda owesibifu naye n'omuwooba 10 n'ogenda wa Ibula n'omuwameka 10 kuruzi n'omuwa 10 bonna bonna bolaba abalina audience osobola otuuka mu bantu abo ne bapasinga this information eri abantu abo ne babagaa nti bannange ku airport kyekino ekiriwo kino nakino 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 kubanga bwe mutakikola olwedde kyemukola kiri mu kwongera bulwadde kitya nti ogambye omuntu tiketi ye eriko saawa 11 zalina otuukebwa mu ggwanga erya Uganda okifuna bulungi nnyo n'abagenda omukima bafamire emikwano bamanyi 11
bagenda kutuuka yo nga bamanyiti sawa zina kubera meka 11 babeerewo n'omulayi na flight ku sawa emu naba bamanyiti atuka ku sawa meka emu nabo bajje kati bano bano babe abe 10 namba babeera bafuluma ku 2 oda bulungi nyo ngoroda abemu balinze oshekera bulungi nyo kati aba 10 nemo batabinkiriza nabemu ekyo kibagalo kujja bonna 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 bali wamu oshekera bulungi nyo abali badde abantu 10 abakimi aba 10 nemo begati dwako ebibili ebize kusawe mbe bantu bimeka bisatu oshekera bulungi nenga kiva kuki lack of information songa muntu oyo singa oba osobodde okukomunikatinga eri tebala ba TV ziliroko oshegera bulungi nyo singa osobodde okome omuntu n'apasinga that information ku bantu abali ebweru bw'eggwanga kifuna bulungi nyo ne bategera ku airport ngena mara we dakiika extra 30 minutes 40 minutes 1 hour omuntu oyo n'agamba famire ye abantu abagamba it will take just 30 minutes so that kaso kamale kanene omuntu omuntu n'agamba family nti banaye tuka kusawa 11 naye mujje kusawa 12 kitundu ate ne mukidukiriza nti 12 kitundu omuntu oyo abeera amaze okumukta agende jagenda okola isolation ye bagita batya yes aha jabagenda jikolera naye watali ekyo eno process abantu gye bayitamu olwedde ereeta omujjuze kuki ku kisaawe kale n'obanga oyagala muntu agenda mu self isolation yali badde atisikaina n'ekkubo lyayitamu nga lyanjawulo n'omanya nti nno kati omuntu gwetumaze okukebera COVID-19 kati kayite eno olya bulungi nnyo abafamire bamulabira mu kibangirizi bamugambe tugoberere ajje nga abagobera nga waliwo distance naye omuntu olwedde afurumyeyo wafurumidde waliwo abantu nga bisatu wanabona bali awo abajja bayitayitamu kino minisita kyayogeddeko tekisoboka ekya self isolation tekisoboka ekyo tukkiriza ffenna nti tekijja kusoboka ng'era bwe babadde bagamba abantu nti saawa emu mubeere mu nju zammwe ne batakikkiriza ng'era bagamba temukunga nti mugenda mabala ne batakikkiriza kino kyo tekijja kusoboka kacanga tukole emboozi eno ng'ewanvuye era njaga tugifunze funze kakati zemaliriza mbadde nsaba bwe umbaumbe ebigambo banange ebigambo munasonyi omusajja ono omusaba ng'oluusi bananga nti olw'ensonga ebigambo by'amakulu mbambi mazeeyo kati mami mazeeyo naye nga kyekyo kugamba abantu mwena mwena abali eyo banange ensonga eno fine weeri naye mumanye ekintu kimu nti gavumenti weba etaddewo nti kino kyetwetaaga kyetulina okukola tolina kyakukola kisaawe kyenyonyi wokawoka waliwo abalina emmundu abawera 10 waliwo abakolayo abawera 12 oshegera kati gwe omuntu omuntu ogenda kujja okoleka jagalalo ogambe nti kino tekisoboka kino kisoboka gwe kwata bukwasi emitwalo gy'10 ojje ku eyapooti osasule olya bulungi nnyo omala okusasula obeere mugumiikiriza bakebere kuba kyekiriwo kati ekiriwo bakute ogende olinde results bakute ogende olinde results emboozi esigadde yonna ku butya webibadde munda wali eri ojja ginyumiza abakukimye abafamireyo oba oba ofunye omukisa segawa nesali obanyumize nga we kibadde enegera otherwise byabaddeogera simanyi kuba ebyamakulu byakomye eri kati simanyi no byaddeogeranekyekyo basaba temusazaamu flight zamuba ngendo zamuengendo zammwe nalabyeko abamu bakaddamu agamba zokuzijako 10 kanyongereyo contract no komawo olabe ku bantu oba kumisinga ojja kuddayo then naba traveling abatuwalisi nammwe temusazaamu ngendo zammwe bayanguyize enteekateeka nti bagenda kukebera ogende results zinajja ku simu yo gamba bagambye okwanguya enteekateeka okutandika nenkya okonfaminga nga amawulire nga tukoze research okutandika nenkya nze nkubuulira oli munnamuli omutendeke it is confirmed okutandika nenkya enkya siba kutano okutandika n'olwokuna banange minister of health yagambye okutandika n'olwokuna ne companies endala muyige okulanga ne babuloga
Ula bulungi nyo. Beba tu kila dara kubantu abo. Bemunonya. Bemunonya. Bemuagaro tegeza. Abantu bemuagaro basasuleri kubye kumi. Obutaba sumbu wao kuchisawe chenyunyi. Beba no. Baburoga. Ula bulungi nyo. Ababa joo kugira. Intibana nge. Mutandike. Intibana nge. Sende wezi newezi zeta kisa kuchisawe. Bana nge. Parking ya chuse ya zewa neno. Bana nge. Chuna chuna na chuna chuchukulaji. Mkwatubu. Mkwatubu kadibo mwabisatu. Omanye tino lai chuse hoji wadeo mkadavidi. Uli ya mungi nyo. Nefe tulibanji. Ujumanye tu wadeo mkadibo ana. Then nembi ya usezenda loba. Bo wadeo kumi obutano wesatu bichim. Papa singe that information. Bade sabo sivu. E chuna chuchukulaji. Bale mkulia boka. Wasivu. Kari mbele bulungi mwenda.